Batandise na kusinkana abo abenjuye ezili mu misango gino wamu ne bannamateeka abo okukkaanya ku nnaku ez'okuwulirako emisango gino. Olw'embeera ey'okuleetawo obwanjulukufu wamu n'okwewala embeera yonna endala erimu ebirumira, essiga eddamuzi kye likoze kwe kuddira abalamuzi ne libawaanyisa abavudde mu bitundu bya Uganda ebirala ne baleetebwa mu Kampala ate n'abaawana abamu ne batwalibwa mu bitundu ebyewala obutaleetawo kkeŋŋentererwa kwonna mu kuwa ensala mu misango gino. Omukwanaganya w'essiga eddamuzi n'abantu nga ye Jameson Karemani ategeezezza nti omulimu gutambulira ddala bulungi era n'ategeeza nti mu bbanga lya nnaku 30 basuubira nti emisango gino bagenda kuba gyonna bamaze okugiwulira n'okugimaliriza. Batandise okubanga abamu batandise okuwuliriza emisango gino abalala bajja kubanga basettinga dates next week bagenda kubanga batandikiramu buli kootu wegenda okutuula omulamuzi yatuuseyo. Ate mu Kampala wanu tulina mu petitions 17 olwa space gye tulina ekifo kya civil division ekitamala abalamuzi ababiri bagenda kubanga batuula ku high court eya main building State Square abalala ababiri bajja kubanga batuula wanu twagala kubategeeza nti olw'ekirwadde kiriwo tujja kubanga tukkiriza buli omu kubanga agenda ku kooti tujja kubanga tuexpectinga kubeerayo naawo abawawa ne bapulida baabwe abantu abalala bajja kusigalawo waka. Mwaba abalabiseeko olwaleero mu kkooti ku nsonga ezeekuusa ku misango egibakwatako obutereevu mwe muli eyali mmeeya w'ekibuga eky'Entebbe mu Democratic Party Vincent Kayanja Depo ng'ono awakanya okulondebwa kwa Lulinda Fabrice Blood nga mmeeya wa munisipaali ey'Entebbe era ng'alumiriza nti ono baamulangirira mu bukyamu ku buwanguzi era yadde erayizibwa naye yalayizibwa mu bukyamu ng'agamba nti ekifo ekituufu kye yakwata mu kulonda kuno kyali kya kusatu. Emidala mulimu ogwo Fred Nyanzi Center mu mwawakanyiza obuwanguzi bwa Muhammad Nsereko ku kifo kya Kampala Central era omulamuzi Margaret Apinyi guno yagenda okuguba mu mitambo. Omusango omulala gwe gw'omubaka wa Paalamenti owa Kawempe North Muhammad Segirinya mwe bawakanyiza okubeera omubaka wa Paalamenti ow'ekitundu ekyo era nga omulamuzi Wolayo yagenda okuguba mu mitambo nga guwulirwa ennaku z'omwezi 18 omwezi guno gwe tulimu. Ate ye omubaka wa Paalamenti owa baga South Alogias Mukasa omusango ogumuvunani bwanga bagamba nti siya ino kuba mbaka wa Paalamenti gugenda kuwulirwa lunaku lwankya nenaku z'omwezi 17 ngero omulamuzi Dr. Nabisinde yaguli mu mitambo. Ate emisango ku ddaala erya gavumenti ez'ebitundu kooti zigenda kutandika okugiwulira ku bbalaza ng'ennaku z'omwezi 23 era nga bagenda kutandika n'omusango mmeeya wa Kampala Central Salimu Uhuru mwe bawakanyiza obuwanguzi bwe ng'amuwakanya yese Mugoma Hamdan Kigozi ng'agamba nti siye mutuufu alina okuba mmeeya. Ebyongo bitadde ku mabbali kkooti enkulu ejjinja egobye omusango muna NRM Bidondole Muhammad gwe yawaabanga wakanya obuwanguzi bwa muna FDC Sabirye Aga ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Jinja North mu Jinja City. Muna NRM Muhammad Bidondole ng'ayita mu bannamateeka be abakulembeddwa Mwebesa Arthur ye yategeezezza omulamuzi wa kkooti enkulu ejjinja Mangen Patrick nti bamaze okutegeeragana n'omuwawaabirwa Sabirye Aga muna FDC omusango guno gujjibwe mu kkooti. Muhammad Bidondole agamba nti asaze walekera Sabirye amaleke ekisanja kino olw'obulungi bw'ekitundu kyabwe. Omulamuzi wano nno asinzidde n'agoba omusango guno era n'alagira buli ludda lusasulire ensimbi ze lusasaanyiriza mu kkooti. Ye Sabirye Aga muna FDC eyawangula ekifo ekyera abadde yawawaabirwa agamba newankubadde Bidondole omusango aguggyeyo ye takkaanyiza na kyabadde ayagala omusango guwulirwe ensemanyire ddala amazima. Ekintu nti haji ayogera ebigambo bingi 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 kyokka kabiri obudulizi bwamubula obudulizi bwamubuze n'atandika olya story zinyingi nga n'ekisembye yako ambumba eri muti satisa ekitali kiki kitufu but all in all ekyo kiwoire nako babantu nti banezera by election aye of course ngeri era aba abali mu akatomati obati yasoma but musadaimu huyo mwene mumubuza obudulizi kube ezira mukaseto olaye musango era weyava n'abalumukaku. Kyokka ye muna NRM Muhammad Bidondole ajjeyo omusango guno mu kkooti bw'atuukiriddwa ku nsonga eno agambye nti ye okuggyayo omusango guno kizzeewo nti luvannyuma lwa kutiisibwatiisibwa okubadde kukolebwa abawagizi ba Sabirye Aga. Kubona Sabirye David Aga empapula de dirimu amatenkanya
obala kuva academic qualification ne kubire ndulu mu electoral commission age namalo kwe kubire ndulu mu electoral commission emisango nasubira nti bajadi salango nga bakali kulaira kuja mu parliament ayo lwa covid emisango bali bajongeza ayo so lwa lero we batweso okwidagana najjo kubona nge na kwe december nga bulambwange nga ndi mu mativaga olokuba ni kuisomero yange eriyo muruka yaida naba sadanga baine mundu mukamaro ka katuno bano niyo bwire sabwa ibiri mukazi wange yankuba jakaluna kali kuleta ebyo nakuba ndi kaboneka nakwedo omuchara ni family yange bankuba olwa bulungi lwa jinja nosi lwaki toyigiza no tola yo musango era kubira lawyer yankuba ntola yo musango Obukulembeze obw'okuntikko mu ggye lya Uganda erya UPDF bugamba nti businse bambega mu nsi ya Equatorial Guinea batandika okunoonyereza ku mbeera abajaasi ba UPDF abakolera mu nsi eyo gye balimu. Abajaasi ab'enjawulo kigambibwa nti batandise okusomola ebyama ku mbeera eri mu nsi eyo ya Equatorial Guinea egambibwa nti enyigiriza abo abaweererezaayo songa nti bwe beemulugunyiriza obukulembeze bwa UPDF e Uganda ate tebubawuliriza. Akolanga amyuka omwogezi w'eggye lya UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu agambye nti baagala bafuna abajaasi abafulumya amawulire nga tebakkiriziddwa era nga baakuvunaanibwa mu mbuga ez'amateeka. Ensonga endala ezoogerwako omuli abajaasi obutafuna byetaago omuli emmere emala ebiyinza okubaviirako okwegugunga, Colonel Kakulungu agamba nti bya bulimba. Omuduumizi w'eggye ery'okuttaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yakulembeddemu enteekateeka ey'okunoonyereza ku bajaasi bano abali mu nsi ya Equatorial Guinea. Namajje aga UPDF by'okwekalakaasa ku mulimu ebyo tebibeerawo, kimenya amateeka nnyo era tekisoboka na kubeerawo kubanga abasirikale baffe tulina engeri tuba tulina ensonga zonna tulina engeri gye tuzigonjoola ensonga ezo nga tezituuse kulemesa abantu emirimu. Ebyonga bikyali awo eggye lya UPDF nga liri wamu ne poliisi n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala baliko emmundu 57 ze baakajja ku bakalamojja okuva ekiwendolo kyatongozebwa mu mwezi ogw'omukaaga nga 14 era ng'abantu 322 be baakakwatibwa ku byekuusa ku kubeera n'emmundu mu bukyamu. Lieutenant Colonel Kakulungu annyonnyodde nti tebagenda kuweera okutuusa ng'emmundu ziwedde mu mikono gy'abantu abakyamu era nti mu mbeera eno amasasi agasukka kambisa tumwatano nako gazuuliddwa. Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo ery'obwebange. Okuziyiza omuntu okulonda obozziza musango nga munnamateeka Judy Mbabaalibwa nnyonnyola. Omuntu yenna akulemesa okwesimbawo ng'olina ebisaanyizo abazziza omusango munene era omuntu yenna akulemesa okugenda okulonda omukulembeze gw'oyagala naye abazziza omusango munene. Omuntu yenna alinnyirira eddembe lyo lino osobola omuwabira mu kakiiko ak'ebyokulonda n'ogenda n'okategeeza nti omuntu bwanti yannemesezza okulonda omuntu wange oba okwesimbawo akakiiko kano kaina koti yako nayo ewulira emisango. Ekyokubiri osobola okugenda mu kkooti za fezini eza bulijjo opayo omusango era we bwe gusinze n'asibibwa emyaka egiri wakati w'esatu n'omusanvu. Kooti enkulu ejjinja egobye omusango muna NRM Bidondole Muhammad gwe yawaaba nga wakanya obuwanguzi bwa muna FDC Isabirye Aga ku kifo ky'omubaka wa paalamenti owa Jinja North mu Jinja City nga ono ye kennyini yategeezezza nti bakkaanyizza omusango guve mu kkooti n'asalawo aguje mu kkooti naye gwe yawawaabira agambye nti amukoze bubi kuba ye abadde ayagala omusango gugende mu maaso ensi eryoke etegeera amazima nga bwe kituusa awo olwo ate kwe kugamba nti abawagizi b'ono babadde bamutiisatiisa. Obukulembeze obw'okuntikko mu ggye lya Uganda erya UPDF businse bambega mu nsi ya Equatorial Guinea okunoonyereza ku mbeera abajaasi ba UPDF abali mu nsi eyo gye bakoleramu ng'abakulu bagamba nti baagala bamanye abo abajaasi abamala gasomola byama okumala gabimansa mu ngeri efaanana etyo. Ekibiina ekitaba abasuubuzi mu Kampala ekyakasiita kyanjulidde ensi nnyini ntebe w'ekibiina kino ow'ekiseera olunaku olwaleero ng'ono ayanjuddwa ye Musoke Tadias Keno abadde ssaabawandiisi nga yagenda okugira ng'akola nga nnyini ntebe ng'adda mu bigere by'omugenzi Evaristo Kayondo yafa gye buvuddeko nga ono ajja kuvaako nga bamaze okufuna ssentebe omujjuvu omujja.
abadde omukulembeze w'ensi ya Zambia President Edgar Lungu kyaddaaki akkiriza nti bamuwangudde mu kulonda okwabadde mu nsi eyo ayozaayozezza abadde akulira oludda oluvuganya gavumenti akayinde ikirema eyamuwangudde yadde nga mu kusooka yasoose kutegeeza nti wakugenda mu kkooti awakanye ebyabadde birangirirwa naye kati amuyozaayozezza okulondebwa nga pulezidenti wa Zambia ow'omusanvu amwagaliza obuweereza obulungi era bannansi abasabye nti basigale nga bakkakkamu bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.